nze Mesach Semakula wa rudde okuna sa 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 omusime Mesach Semakula tinyumanya mu Luganda kati kwa Luganda wazabwe yomusime Mesach Semakula kuvira dala e Uganda era ndi musajja muyimbi wano wendi ndi makaga angalo kwa lomusajja alemedde si songa tujja kufumba babiri eh nawo nayo gedde debi yange nasamise nnyo kubanga tuli wano mukama akuma makaga amen.